Naye emyaka Bagala vidiyo ebyafaayo egire wali. Teeka oyinza okunyambako 2005 kakiro emyaka eno. 18. Emyaka 18 tanobangako yadde essaawa. 2015 nekoza munna amaluwa. Eyo gwe bayita seeka. Maze naye emyaka 8 tanobangako yadde essaawa. Ekintu kino ndi mukikola naye njagala mugyemu ekyokuyiga. Era nsuubira okuba nti abagezi mwandibadde mumbuuza okikola otya. Kikola otya? Olina ssente kyekisooka. Bakyala bange bano ab'oku kyalo kino muyinza okuba munjulira. Nze mundaba okukola nawasa ono ku baana babiri sirinaako n'omu gwe nali nnonye mu ddwaliro. Nti oba azadde nvuge emmotoka ngende munonye. Aa nkubira ono essimu ne mugamba omukyala fulaani azadde genda mu ddwaliro munonye. Seeka maanyi. Ono yazadde nkubira oli oba oli yazadde nkubira ono. Tutegeeraganye. Mukyo kye njagala mutabani ofunemu kiki? Nti bw'oba osanze obuzibu bwonna mu bufumbo Abantu bw'ati. Mu 2000 n'empasa oli. Ni Mukama Katonda bahajja obuti babujja wa? Muwonyeebonye n'eggwanga lino. Ffe tunulira tunulizi be tuyitako nga tuvuga ensi n'ekwata omuliro. Ewaka ne wabumbujja. Lwaki watunulidde omukazi gwe twayiseeko ku Queens we? Nga omujjukira namujjukira kuba olabe bayitirivu. Ne buuyo alina basatu. Adam. Ye Adam. Aga bimujjamu. Adam. Mukola mutya? Haja akeere bukezi ku makyala ng'akati akalabe ssente z'agenda okufuna. Mufune ku ddembe. Ekizibu kyammwe mwe temwagala kuleeta mu lujjudde. Ffe abatalina nsonyi tuyinza okugulira abantu obuti. Semu ku semu, Saimo. Mba nno ndi awo mmaze simula nga Hajji ankubira. Sifa? Munno nno yazadde genda mu- Naye ggwe. Era naye balina sooka tuluka. Naye kayinza obwo obulamu ne bwe mbubeeramu emyaka 20 gimala. Mingi nnyo. Kati Hajji nga Kati awo ekiddirira baba bagenda kukuloga. Olina kubeeramu nga kwetaana awo. Gavumenti eno efuga ndowooza tetegeera bigenda mu maaso kuba abantu beeyagala. Okukamala obukamazi. Kyandibadde mu manifesto y'omukulembeze. Nabaleka. Hajji okuddamu olaba akavidiyo ng'aleese akato kakavaako akaveera. Brand new. Naye manyi kye kitegeeza nga buli generation ogirina. Olinamu kati omuteeko kuba mulimu eya mama wange, mulimu eyange. Eyange erabika ye, waliwo akato kaawo. Maama waawo nazaawo generation yawo nazaako eyiyo kati ate n'aleeta empya. Nobeera n'omukazi omu nga ye Olina gw'onyumya naye ebya, Amini. Otandikira mu Obote n'oleeta Amini n'onyumya ebya Museveni kati waliwo amanyi ebya Besigye olina n'owa bya Bobi N'owa Wine. Bobi Wine. Naye mukazi y'omu yanyumya Amini yanyumya Obote n'atanka na Bobi Wine n'owulira ng'ofa. Ng'onyumiza ebyennyonyi kati waliwo gwe anyumye emmwanyi anyumye olutindo lw'e Masaka gwe waliwo ow'ennyonyi. Tetuganye obulamu bukyuka n'omuntu atasobola kusala kuva ku mupeti kudda mu gisubi. Mwana yanyumiza emboozi. Naye ng'ali ku ggwe omu, ekigenda obbatta abasajja. Yanyumiza emboozi. Nti omuwala ava e Kampala ng'obulwadde bumuluma naye ng'abadde bano basire kkuyi. Kati jjajja ye talabanga ku bwerere bw'ani? Bwa muzzukulu. Bwa muzzukulu. Kati omuzzukulu amala okukutuka jjajja bw'abulaba. Mu mboozi ya jjajja gye yagamba, bannange obulwadde bunumya omuzzukulu n'akapale ne kakogga. Agenda mu Namugjawo akapale nga tekawera. Ng'alinako wuzi. So generation tesobola kugatta. Ah! Anaye. Oba eno sheegatta ki ku ggwanga lino bano? Mama mweyagale. Ah, Serena Bata. Ah, ah. Abitex yava.